Bagalatiya 3:13 Kristo yatununula mu kikolimo ky'amateeka bwe yafuuka ekikolimo ku lwaffe, kubanga kyawandiikibwa nti akolimiddwa buli awanikiddwa ku muti, omukisa gwa Ibulayimu gulyoke gutuuke eri amawanga mu Kristo Yesu, tulyoke tuweebwe ekyasuubizibwa eky'omwoyo olw'okukkiriza. Bakolinso ekisooka 2:9 Naye nga bwe kyawandiikibwa nti eriiso eritalabangako n'okutu bye kutawuliranga n'ebitayingiranga mu mutima gwa muntu byonna Katonda bye yategekera abamwagala, naye ffe Katonda yatubikkulira ku bw'omwoyo, kubanga omwoyo anoonya byonna era n'ebitategeerekeka ebya Katonda. Befeso 3 Yebazibwe Katonda Kitaawe wa Mukama waffe Yesu Kristo, eyatuwa buli mukisa gwonna ogw'omwoyo mu bifo eby'omu ggulu mu Kristo Yesu, nga bwe yatulondera mu ye ng'ensi tennaba kutondebwa, ffe okubeera abatukuvu abatalina kabi mu maaso ge mu kwagala, bwe yatwawulidda okumufuukira abaana ku bwa Yesu Kristo, nga bwe yasiima olw'okwagala kwe. Ekitiibwa ky'ekisa kye kiryoke kitenderezebwenga kye yatuwa obuwa mwoyo omwagalwa, eyatuweesa okununibwa kwaffe olw'omusaayi gwe okusonyiyibwa ebyonoono byaffe ng'obugagga bw'ekisa kye bwe buli. Befeso 4:17 Katonda wa Mukama waffe Yesu Kristo Kitaffe ow'ekitiibwa abawa omwoyo ogw'amagezi n'ogw'okubikkulirwa mu kumutegeera ye, nga mumulisibwanga amaaso g'omutima gwammwe mmwe okumanya essuubi ery'okuyita kwe bwe liri, obugagga obw'ekitiibwa eky'obusika bwe mu batukuvu bwe buli, era obukulu obusinga ennyo obw'amaanyi ge eri ffe abakkiriza bwe buli, ng'obuyinza obw'amaanyi ge bwe bukola ge yakoza mu Kristo bwe yamuzuukiza mu bafu n'amutuuza ku mukono gwe ogwa ddyo mu bifo eby'omu ggulu, waggulu ennyo okusinga okufuga kwonna n'obuyinza n'amaanyi n'obwami na buli linnya eryatulwa, si mu mirembe gino gyokka nene mu egyo egigenda okujja. N'ateeka byonna wansi w'ebigere bye n'amuteekawo okuba omutwe ku byonna eri Ekkanisa, ng'omubiri gwe okutuukirirwa kw'oyo atuukiriza byonna mu byonna. Befeso 3:20 Kale oyo ayinza okukola ennyo okusingira ddala byonna bye tusaba oba bye tulowooza, ng'amaanyi bwe gali agakolera mu ffe. Zabbuli 13:13 Nga Kitaawe bw'asaasira abaana be ne Mukama bw'asaasira bw'atyo abamutya, kubanga amanyi omubiri gwaffe, ajjukira nga ffe tuli nfuufu. Omuntu ennaku ze ziri ng'omuddo, ng'ekimuli eky'omu nsiko, bw'ayera bw'atyo, kubanga empewo zikikuntako ne kiba nga kigenze n'ekifo kyakyo tekirimanyika nate. Naye okusaasira kwa Mukama kwava mu mirembe gyonna era kulituuka mu mirembe gyonna eri abamutya, n'obutuukirivu bwe eri abaana b'abaana. Isaya 9:24 Omunyago guligibwa ku b'amaanyi oba abaawambibwa olw'ensonga baliteebwa, naye bw'atyo bw'ayogera Mukama nti n'abo ab'amaanyi be baawamba baligibwawo, n'omunyago gw'ab'entiisa guliteebwa, kubanga ndiyomba n'oyo ayomba naawe era ndirokola abaana bo, era abo abaakujooga ndibaliisa ennyama yaabwe bo, era balitamiira omusaayi gwabwe bo nga n'omwenge omuwoomerevu, n'abalina omubiri bonna balimmanya nga nze Mukama ndi mulokozi wo era omununuzi wo ow'amaanyi owa Yakobo. Matayo 6:25 agamba bw'ati, kyeva mbagamba nti temweraliikiriranga bulamu bwammwe nti muli lyaki, mulinywa ki, newankubadde omubiri gwammwe nti mulyambala ki. Obulamu tebukira mmere n'omubiri tebukira byakwambala. Mulabe ennyonyi ez'omu bbanga nga tezisiga so tezikungula tezikuŋŋaanyiza mu mawanika, era Kitammwe ali mu ggulu aziriisa ezo, mmwe temusinga nnyo ezo? Ani mu mmwe bwe yeeraliikirira ayinza okweyongerako ku bulamu bwe n'akaseera akamu? Naye kibeeraliikiriza ki ebyokwambala? Tutunulira amalanga ag'omu ttale bwe gamera, tegakola mulimu so tegalanga lugoye. Naye mbagamba nti ne Sulemaani mu kitiibwa kye kyonna teyayambalanga erimu ku zo, naye Katonda bw'ayambaza bw'atyo
omuddo ogw'omuttale oguliwo leero nejjo bagusuula mu kyoto, talisinga nnyo okwamba zammwe abalina okukkiriza okutono? Kale temweraliikirira nga mwogera nti tulilyaki oba tulinywaki oba tulyambalaki, kubanga ebyo byonna amawanga bye ganoonya, kubanga Kitammwe ali mu ggulu amanyi nga mwetaaga ebyo. Naye musooke munoonye obwakabaka n'obutuukirivu bwe, ebyo byonna mulibyongerwako. Matayo 7:7, musabe muliweebwa, munoonye muliraba, mweyanjule muliggulirwawo, kubanga buli muntu asaba aweebwa, anoonya alaba, eyeyanjula aliggulirwawo. Matayo 7:11, kale mwe ababi, nga bwe mumanyi okuwa abaana bammwe ebintu ebirungi, Kitammwe ali mu ggulu talisinga nnyo okubawa ebirungi abamusaba? Makko 9:23, Yesu n'amugamba nti, obanga oyinza bina biyinzika eri akkiriza. Luka 12:32, totyanga ggwe ekisibo ekitono, kubanga Kitammwe asiima okuba wammwe obwakabaka. Akolesa ekyokubiri, essuula esooka oluvannyuma lw'20, kubanga mu byonna byonna Katonda bye yasuubiza mwoyo mwe muli weewaawo, era oyo kyava aleeta amiina, Katonda atenderezebwa ku bwaffe. Akolesa ekyokubiri, essuula ey'okutaano n'ey'olw'omusanvu, kubanga tutambula lwa kukkiriza si lwa kulaba. Akolesa ekyokubiri, essuula ey'omukaaga n'olunyiriri olw'okubiri, kubanga ayogera nti mu biro eby'okukkirizibwamu nakuwulira, ne ku lunaku olw'obulokozi nakuyamba. Laba kaakano bye biro eby'okukkirizibwamu, laba kaakano lwe lunaku olw'obulokozi. Bakolosaayi 1:12, nga mwebaza Kitaffe eyatusaanyiza ffe omugabo ogw'obusika obw'obutukuvu mu musana. Ebulaniya 10:1, okukkiriza kye kinyweza ebisuubirwa, kye kitegeereza ddala ebigambo ebitalabika. Baluwa ya Peetero 2, essuula esooka n'3:4, kubanga obuyinza bw'obwa Katonda bwe bwatuwa byonna eby'obulamu n'eby'okutya Katonda olw'okutegeerera ddala oyo eyatuyita olw'ekitiibwa n'obulungi bwe ye. Ebyatuweesa ebisuubizibwa eby'omuwendo omungi ebinene ennyo, olw'ebyo mulyoke mugabanira awamu obuzaliranwa bwa Katonda bwe mwawona okuva mu kuzikirira okuli mu nsi olw'okwegomba. Baluwa ya Yokaana 3, essuula esooka n'olunyiriri olw'okubiri, omwagalwa, nsaba obeerenga bulungi mu bigambo byonna, era obeerenga n'obulamu ng'omwoyo gwo bwe gubeera obulungi. Isaya 5:3, era ndikuwa obugagga obw'omukizikiza n'ebintu ebyalekebwa ebiri mu bifo eby'ekyama, olyoke omanye nga ndi Mukama akuyita erinnya lyo, Katonda wa Isirayiri. Isaya 5:24, awo lulituuka nga tebannaba kuyita ndiyitaba, era nga abakyayogera ndiwulira. Isaya 5:17, tewaabenga kyakulwanyisa kyebaliweesa okulwana naawe ekiriraba omukisa, era buli lulimi olulikugolokokerako okuwoza naawe olirusinga. Obwo bwe busika bw'abaddu ba Mukama n'obutuukirivu bwabwe obuva gye ndi, bayogera Mukama. Isaya 40:33, abavubuka nabo balizirika balikoowa, n'abalenzi baligwira ddala, naye abo abalindirira Mukama baliddamu bujja amaanyi gaabwe, balitumbiira n'ebiwawaatiro ng'empungu, balidduka mbiro ne batakoowa, balitambula ne batazirika. Yeremiya 32:17, Ayi Mukama Katonda, laba watonde eggulu n'ensi n'obuyinza abwo obungi n'omukono gwo ogwagololwa, tewaliwo kigambo kikulema. Yeremiya 32:27, laba nze ndi Mukama Katonda waabo bonna abalina omubiri, waliwo ekigambo kyonna ekinema? Zaburi 35:27, boogerere waggulu olw'essanyu bajaguze, abayamba ensonga yange ey'obutuukirivu, era boogerenga bulijjo eri Mukama agulumizibwe, asanyukirwe omukisa gw'omuddu we. Zaburi 37:4, era sanyukiranga Mukama naye anaakuwanga omutima gwo bye gusaba. Zaburi 37:25, nali muto kaakano nkaddiye, naye sirabanga mutuukirivu ng'alekeddwa newankubadde ezzadde lye nga basaba emmere. Zaburi 10:18, olokole kaakano tukwegayiridde, ayi Mukama, ayi Mukama tukwegayiridde, oweereze omukisa gwo kaakano. Ngero 8:21, ndyoke mpe abo abanjagala okusikira ebintu
Elanji juzama wani kagawe kubale sule ya abiri mwesatu nonyo abiri mwesatu. Mazimate wali dogo awali Yakobo. Sote wali bulaguzi awali Isiraeli. Kakano china yogirwanga ku Yakobo ni ku Isiraeli nti Katonda nga akoze. Nikanya kuminemu. Nikakana mawanga manji agakungano kuruwana nawe. Ngogira nga gogira nti ayononeke. Elama soga fe katunolirebio vegagara nga vitu sekusayuni. Ete vama ibirozo vya mukama. Sote bate gira kutesa kwe, kubanga hapa kunganyi zangei vinywa, bie ngano kuguli rolie, imuko ulegwe, umwala wa Sayuni, kubanga ndifule jembe liye chuma, ila ndifule binuro vyo, ebikomo, na uli menyame nyama wanga manji, ili uli wongama kubaga hawe, ili mukama, na hivi nitu biyawe, ili mukama wensizo na. Kana kumi kumi, omupe taja wabulo kubwa no kutano kuzikiriza, zinaja zibeno ulamu, era zibe nabwo obungi. Zabuli 15 na ule nyole 14. Teyaganya muntu kubona abona wewaawo yanenya bakabaka ku lwawe. Ayogera nti temukwatanga kwabo benafuka kamafuta. So temukolanga bubi bannabbi bange. Zabuli 15 linyolwa 37. N'abajjamu nga baline feza ne zaabu. Tewali muntu munafu n'omu mu bikaabye. Zabuli 15 linyolwa 4 n'olwa 5. N'abaweesi z'amawanga ne batwala ne balya emirimu gy'amawanga balyoke bakwatenga ebiragiro bye beekuume ng'amateeka ge omutendereze Mukama. Zabuli 3:10 obwana bw'empologoma bubulwa ne bulumwa enjala naye abanoonya Mukama tebaabulwenga kintu kirungi kyonna. Zabuli 3:15 amaaso ga Mukama galaba abatuukirivu n'amatu ge gawulira okukaaba kwabwe. Zabuli 3:19 ebibonobono by'omutuukirivu bye bingi naye Mukama amulokola mu byonna. Zabuli 6:19 Mukama atenderezebwenga atusitulira omugugu gwaffe buli lunaku, ye Katonda bwe bulokozi bwaffe. Zabuli 15:16 oyanjuluza engalo zo n'okkusa buli kintu ekiramu ekyagala. Ekyamateeka essula ey'omukaaga n'olunyolw'ekkumi n'olumu. Kubanga ensi gy'oyingiramu okugirya tefaanana ng'ensi y'Emisiri mwe mwava, mwe wasigiranga ensigo zo n'ogifukirira amazzi n'ekigere ekyo ng'ennimiro y'enva. Nate ensi gye musokomokera okugendamu okugirya y'ensi ey'ebiwonvu n'ensozi enywa amazzi ag'enkuba eva mu ggulu. Ekyamateeka 8:18 naye onojjukiranga Mukama Katonda wo kubanga yakuwa obuyinza okufuna obugagga anyweze endagaano ye gyerayirira bajjajjaabo nga leero. Ekyamateeka 2:8-2 naye emikisa gino gyonna ginaakujjiranga inaakutuukangako onoowuliranga eddoboozi lya Mukama Katonda wo. Ekyamateeka 2:8-12 Mukama anaakugulirangawo etterekero lye eddungi eggulu okugaba enkuba y'ensi yo mu budde bwayo n'okuwa omukisa omulimu gwonna gw'omukono gwo era onoowolanga amawanga mangi so teweewolenga. Ekyamateeka 2:9-9 kale mwekuumenga ebigambo by'endagaano eno mubikolenga mulyoke mulabenga omukisa mu byonna bye mukola. Yesu essuula esooka olunyolw'omunaana ekitabo kino ekyamateeka tekivenga mu kamwa ko naye onookirowoolezangamu emisana n'ekiro olyoke weekuumenga okukola nga byonna bwe biri ebiwandiikiddwamu kubanga bw'onooterezanga bw'otyo ekkubo lyo era bw'onooweebwanga omukisa bw'otyo. Baruumi 8:17 naye bwe tuli abaana era tuli basika, abasika ba Katonda era abasikira awamu ne Kristo bwe tubonaabonera awamu era tulyoke tuweerwe wamu ekitiibwa. Baruumi 8:31 kale tunayogera tutya ku ebyo? Katonda bw'abeera ku lwaffe omulabe waffe ani? Ataagaana mwana we ye naye n'amuwaayo ku lwaffe fenna era talitugabira ebintu byonna awamu naye. Baruumi 8:37 naye mu ebyo byonna tuwangudde n'okukirawo kuwoya eyatwagala. Bafilipi 4:19 era Katonda wange anaatuukirizanga buli kye mwetaaga ng'obugagga bwe bwe buli mu kitiibwa mu Kristo Yesu. Yoweri essuula ey'okubiri olunyolwa 18 awo Mukama n'akwatirwa obuggya ensi ye n'asaasira abantu be. Awo Mukama n'addamu n'agamba abantu be nti laba ndibaweereza eŋŋaano n'omwenge n'amafuta era biribakkusa. Yokaana 14:13 na buli kye munaasabanga mu linnya lyange ekyo nnaakikolanga kitanga agulumizibwenga mu mwana.